Oli ku Ugandan lifestyle. Amanya nzi sigaba mulishi. Mwabale kulaba kosa no kukubelela. Zero msamu zile chenda mukaga nkaga munana atano mubili. Ni namba josobolo kubako mwatu no connectinga na ba lifestyle media. Okuta ambizo kufa kuchisa ukutu sisa kala yona jonara olaga. Maule gentu senago ganaku eranga bitalo. Ni wankuba denti chagwao mabegako ya gonge dokuvayo. Walua video etambula ku social media, Facebook ne walala ngera ganga omugenzi Mbabazi Kalu uyazikidwa mudungu. Mujukira omuwala oyo yafa ndowooza kati ebbanga liyiseewo emyezi ena emabega n'okusingawo. Emboozi eyo SB4 yagikolako nga bagoba ku by'okuzza maiti mu ggwanga erya Uganda kubanga yafiira mu UAE Dubai. Kati nno akatambi ako kalaga nti baamuziise mudungu kiregeza nti baalemereddwa okufuna bekikwatako n'abasobola okukola ku eno ensonga. Mutuufu ekintu ekitali kirungi yadde n'akamu. Jukira amawulire gaavayo ne galaga nti omukyala ono abadde oba yaleka omwana omu nga n'omwami we kigambibwa okuba nti ali maje nga gyakola ne wankubadde nti baali baayawukana taata w'omwana. Amawulire g'okufa kwa Mbabazi Kalu we gatuukawo mwattu nga omumanyi nti process y'okuzza emirambo oba abantu abeera bafiiridde mu mawanga amalala erimu obwezi gwolo bayinza okugamba nti kyetaagisa $15 million okumukomyawo. Naye nga mu butuufu tuyinza okwebuuza omwana bw'abanga abadde akola ngaafuna ssente ssente ezimukomyawo ziyinza kukola zitya kampani yamutwala oba n'abo abadde bamukozesa. Nonno bwebutuukidde olunaku olwaleero nga bambi ssente zaabula na buli kimu ne kibula kwe kusalawo bamuziike mudungu. Ekintu ekikwasa ennaku ate ekibi ennyo. Bannange tulaba wano mu ggwanga erya Uganda omuntu asolobera ku kitanda abantu ne balemererwa omulabirira omuntu n'abeerawo mu butuufu ne balemererwa omujjanjaba naye ekintu kuziika tulabe families nyingi nnyo nga bali bakayanira omugenzi ne bagamba alina kuziikibwa ku kijja kyeno alina kubeera ku kyeno kwegamba n'abandi ne bababanja ssente empitirivu nnyo mu ddwaliro omuntu waabwe gy'abeera afiiridde nga babagamba muleete obukadde 400 n'olaba nga ku miliyoni 8 ze babagambye beegayirira bagamba nti atulisitiko kazibeere 2 million. Naye nga obujjanjabi bubadde bwetaagisa omuntu oyo okutereera bubadde mu miliyoni emu oba 2. Kati kitegeeza ki ekyo? Kikulaga nti omuntu bw'abanga mu butuufu avudde mulamu bw'ensi kya makulu nnyo okuziikibwa ku butaka mu nsi ye ku bijja bya bajjajjaabe. Kale ensonga eyo ndowooza tulina ogikwasa obwegendereza. So nandyagadde wekiba kisoboka miniswe yonna oba omuntu yenna asobole okuvaayo ku zino ensonga mwannyinaffe oyo asobole okukomezebwawo mu ggwanga erya Uganda kubanga okuziikibwa mu ddungu at least komanya nti banziise eno gundi ali wali ne gundi ali wali ffe tukkiririza mu buwangwa n'omanya nti emizimu okusinga okujja nga gisumbu w'abantu tibannange ffe eno gye tuli tetwebikka enkuba etuyitamu kino na kino n'emikolo egirina okukolebwa egy'obuwangwa nakyo kintu kikulu nnyo. So ensonga eyo bannange bya nnaku bibi nnyo ebituuseewo naye tetulina kyakukola okuleka okusala amagezi mutya
mwanyina fe wa sobola okomeze wawo mugwanga ya Uganda. Kwa gamba waliwo obwezi gulu nga buli omu babuuza abazadde baliwa bekikwatako baliwa butuufu basobola okubeera nga webali naye ensonga y'akasente okuzza omuntu oyo kiyinza okubeera ekizibu mu kiseera ekyo. So kasita tutegedde nti kati bwe gutyo bwe guli kitegeeza mwenna bekikwatako it's high time musitukiremu musobole okubaako ensonga eno mugituusa. Kwe gamba omuntu abeerewo nga amanyi nti omuntu waba mulamu aba n'eddembe lye ate era wava mulamu ensi ne mayiti eyo esigala erina eddembe lyayo. Kati omuntu alina eddembe okuziikibwa ewaabwe ewaka ate era waabanga abadde akola ssente si bikoola, kitegeeza nti kiba kikakatako gwe wenna eyamutwala okukola okusobola okufuba okulaba ng'akomezebwawo wane. Kale geeko amawulire gannaku naye tetulina kyakikolera. Mwanyi naffe yali yafa akaseera akayiseeko naye munnange biibyo kati ebiriwo saawe nze Ssegawa Mulishifu.